Bamulumbe Lwakitula bamukube emiggo, bamulumbe mu State House bamukube emiggo, bakole batya? Balina kulwanyisa ebimukuumidde mu buyinza. Bye balina okulwanyisa, ekimu ku bikuumidde Museveni mu buyinza, Bannayuganda kwesiriwaza. Kati omuntu yenna alwanyisa ekyabannayuganda okwesiriwaza aba ali mu kulwanyisa ebyo ebimu ku bikuumidde Museveni mu buyinza. Ki kyempita okwesiriwaza? Yenkuba kyeyo awagira Museveni eyayonoona eggwanga lyo n'otuuka n'okuliddukamu nga likulemeredde, naye ng'osinziira eno mu nsi z'abanno ze baakulaakulanya mw'owagirira eyaziŋŋamya ensi yo, ng'era omuntu okeera ekyokugamba nti ddayo e Uganda oba naakola ekintu kyonna ekisobola okukulemesa omulimu gwo nga olina kudda Uganda, olabanga akusindika emagombe. Ng'abalwana okulaba nti ensi ebeeramu enkyukakyuka, tufune ku bakulembeze abayinza okukyusa eggwanga lyaffe, kale lyefaananyizeeko nga gano amawanga mwe tuli, ate nga gwe bw'olwanyisa era bw'olaba nti be babi. Osinziira gy'oli ku kyeyo gy'owagirira Museveni, ng'omulimu gw'okola agukola e Uganda afuna 150,000, gw'ofuna 2 million, n'owulira ng'otebenkedde n'ofuna n'amaanyi agawagira Museveni eyateekawo embeera efunisa muganda we 150,000 nga mukola omulimu gwe gumu, nti gw'osinziira gy'obeera n'owagira Museveni ng'owangalira mu nsi gy'olimu, ng'okwata buli kika kya ssimu gy'oyagala, ng'otambula nayo mu budde bwonna, mu kifo kyonna, era ng'ogikwata wonna bakubiridde, ng'e Uganda basse kaputeni wa Villa just nga beetaaga simu iPhone 14. Ddala ddala okutaba kwesiriwaza nti gwe omuntu atambuddeko nolaba ku nsi bwe zifaanana ne bwe zikulaakulana, n'alaba ku kye bayita emirembe mu nsi, ensi gye bagamba erimu emirembe efaanana etya, ensi gye bagamba erimu security efaanana etya, ensi gye bagamba ekulaakulanye efaanana etya, n'osigala ng'osinziira ku ekyo ky'olabye n'ofuna amaanyi agawagira Museveni afaananya Uganda nga bwefaanana olwaleero. Ddala oba teweesiriwaza? Kati nze olwaleero mpagira His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu eyawangula akalulu Museveni n'amubba ne yeerayiza ku bukulembeze nga talina wadde na DR forms ziraga nti yawangula. Bw'oba enkya Allah n'atusaasira mu lutalo lwe tulimu olw'okulwana okufuna obwenkanya, ne tumala tufuna obwenkanya, Kyagulanyi n'alayira nga pulezidenti w'eggwanga Uganda, ate nensigala eno ku kyeyo. Kati ate mba nawagira waaki? Kubanga ekimumpagiza kukyusa nsi, nange njiwangaalyemu nga njeyagaliramu. Kati mba nabonaabonera kyokuwagira Kyagulanyi nga ate bw'abeera pulezidenti sobola kubeera mu nsi gy'alimu nga pulezidenti? Tekisoboka. Era Kyagulanyi walayirira ayagala mpombo, gwe tegeka butegesa 250,000 egya dola. Kyagulanyi olumala olayira ng'oginkubira ku mmeeza, sikwatamu wadde ejiiko wadde fork, nfuluma bufulumi paka Uganda. Sobola kuddamu kubeera ku kyeyo nga pulezidenti gwe nalonda okukulembera eggwanga, ate sobola kubeera mu ggwanga lyakulembera. Ekyo tekisoboka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Nyinawo bempulira bagamba oyo si Museveni, era oyo si yabalemesezza okugjako Museveni, Museveni abaleme, kati ate muli kwono. Muganda wange, mpuliriza bulungi. Ebimu ku biyambye Museveni okuwangalira mu buyinza mpaka olwaleero kusiriwaza Bannayuganda. Kitegeeza buli Munnayuganda yenna eyeesiriwaza n'ageza era ng'agezako n'okusiriwaza Bannayuganda abalala, kyakola kiba kiyamba kunywereza Museveni mu buyinza. Era omuntu amulwanyisa aba alwanyisa Museveni indirect. Oba okitegedde? Nabwe kityo omuntu Omunnayuganda yenna omugezi era ng'akola kyamaanyi nnyo okubuusa Bannayuganda banne, okubalaga nti ebintu nga bwe mubiraba mu Uganda si bwe biteekeddwa okubeera, birina okukyuka era bisobolera ddala okukyuka, omuntu oyo aba akolera Kyagulanyi pulezidenti wa Bannayuganda. Era alwanyisa omuntu oyo aba alwanyisa Kyagulanyi. Tegerekese. So kitegeeza nti gwe gwogamba nti oyo si ye Museveni gwe mulwanyisa, muganda wange, okulwanyisa Museveni oyagala bakikola batya? Bamulumbe Lwakitula bamukube emiggo, bamulumbe mu State House bamukube emiggo, bakole batya? Balina kulwanyisa ebimukuumidde mu buyinza. Bye balina okulwanyisa, ekimu ku bikuumidde Museveni mu buyinza, Bannayuganda kwesiriwaza. Kati omuntu yenna alwanyisa ekyabannayuganda okwesiriwaza aba ali mu kulwanyisa ebyo ebimu ku bikuumidde Museveni mu buyinza. Ki kyempita okwesiriwaza? Yenkuba kyeyo awagira Museveni. Eyayonoona eggwanga lyo n'otuuka n'okuliddukamu nga likulemeredde, naye ng'osinziira eno mu nsi z'abanno ze baakulaakulanya, mw'owagirira eyaziŋŋamya ensi yo. Ng'era omuntu okeera ekyokugamba nti ddayo e Uganda oba naakola ekintu kyonna ekisobola okukulemesa omulimu gwo nga olina kudda Uganda, olabanga akusindika emagombe. Ng'abalwana okulaba nti ensi ebeeramu enkyukakyuka, tufune ku bakulembeze abayinza okukyusa eggwanga lyaffe, kale lyefaananyizeeko nga gano amawanga mwe tuli, ate nga gwe bw'olwanyisa era bw'olaba nti be babi. Osinziira gy'oli ku kyeyo gy'owagirira Museveni, ng'omulimu gw'okola agukola e Uganda afuna 150,000, gw'ofuna 2 million, n'owulira ng'otebenkedde, n'ofuna n'amaanyi agawagira Museveni eyateekawo embeera efunisa muganda we 150,000 nga mukola omulimu gwe gumu. Nti gweosinzira gy'obeera n'owagira Museveni ng'owangalira mu nsi gy'olimu, ng'okwata buli kika kya ssimu gy'oyagala, ng'otambula nayo mu budde bwonna, mu kifo kyonna, era ng'ogikwata wonna we bakukubiridde, ng'e Uganda basse kaputeni wa Villa just nga beetaaga simu iPhone 14. Ddala ddala okutaba kwesiriwaza nti gwe omuntu atambuddeko nolaba ku nsi bwe zifaanana ne bwe zikulaakulana, n'alaba ku kye bayita emirembe mu nsi, ensi gye bagamba erimu emirembe efaanana etya, ensi gye bagamba erimu security efaanana etya, ensi gye bagamba ekulaakulanye efaanana etya, n'osigala ng'osinziira ku ekyo ky'olabye, n'ofuna amaanyi agawagira Museveni afaananya Uganda nga bwefaanana olwaleero. Ddala oba teweesiriwaza? Kati nze olwaleero mpagira His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu, eyawangula akalulu Museveni n'amubba ne yeerayiza ku bukulembeze nga talina wadde na DR forms ziraga nti yawangula. Bw'oba enkya Allah n'atusaasira mu lutalo lwe tulimu olw'okulwana okufuna obwenkanya, ne tumala tufuna obwenkanya, Kyagulanyi n'alayira nga pulezidenti w'eggwanga Uganda, ate nensigala eno ku kyeyo. Kati ate mba nawagira waaki? Kubanga ekimumpagiza kukyusa nsi, nange njiwangaalyemu nga njeyagaliramu. Kati mba nabonaabonera kyokuwagira Kyagulanyi nga ate bw'abeera pulezidenti sobola kubeera mu nsi gy'alimu nga pulezidenti? Tekisoboka. Era Kyagulanyi walayirira ayagala mpombo, gwe tegeka butegesa emitwalo gya 50 egya dola. Kyagulanyi olumala olayira ng'oginkubira ku mmeeza, sikwatamu wadde ejjiiko wadde fooko, nfuluma bufulumi paka Uganda. Sobola kuddamu kubeera ku kyeyo nga pulezidenti gwe nalonda okukulembera eggwanga, ate sobola kubeera mu ggwanga lyakulembera. Ekyo tekisoboka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Nyinawo bempulira bagamba oyo si Museveni, era oyo si yabalemesezza okugjako Museveni. Museveni abaleme, kati ate muli kwono. Muganda wange, mpuliriza bulungi. Ebimu ku biyambye Museveni okuwangalira mu buyinza mpaka olwaleero kusiriwaza Bannayuganda. Kitegeeza buli Munnayuganda yenna eyeesiriwaza n'ageza era ng'agezako n'okusiriwaza Bannayuganda abalala, kyakola kiba kiyamba kunywereza Museveni mu buyinza. Era omuntu amulwanyisa aba alwanyisa Museveni indirect. Oba okitegedde? Nabwe kityo omuntu Omunnayuganda yenna omugezi era ng'akola kyamaanyi nnyo okubuusa Bannayuganda banne, okubalaga nti ebintu nga bwe mubiraba mu Uganda si bwe biteekeddwa okubeera, birina okukyuka, era bisobolera ddala okukyuka, omuntu oyo aba akolera Kyagulanyi pulezidenti wa Bannayuganda. Era alwanyisa omuntu oyo aba alwanyisa Kyagulanyi. Tegerekese. So kitegeeza nti gwe gwogamba nti oyo si ye Museveni gwe mulwanyisa, muganda wange, okulwanyisa Museveni oyagala bakikola batya? Bamulumbe Lwakitula bamukuba emiggo? Bamulumbe mu State House bamukuba emiggo? Bakole batya? Balina kulwanyisa ebimukuumidde mu buyinza. Bye balina okulwanyisa, ekimu ku bikuumidde Museveni mu buyinza, Bannayuganda kwesiriwaza. Kati omuntu yenna alwanyisa ekyabannayuganda okwesiriwaza aba ali mu kulwanyisa ebyo ebimu ku bikuumidde Museveni mu buyinza. Ki kyempita okwesiriwaza? Yenkuba kyeyo awagira Museveni eyayonoona eggwanga lyo n'otuuka n'okuliddukamu nga likulemeredde.